ensonga za Tauba Hajjara ne munne zikute wansi ne wagulu kwa ku TikTok. Nange nuyendooza yange ku nsonga za abaana. Amazima gali nti sandi agadde kubeera awo nange nemeteeka yo kirowoozo ku nsonga za abaana. Maze ku TikTok okumala ebbanga lya myaka ebiri. Naye nga scrollinga okuva gye koma mpaka ndowooza gye gwera. Oluusi ne bangabana okungamba nti mikwano gyo abapostinze video bawiddeyo. Naye eno y'ensonga yange ku nsonga ya Hajjara Tauba ne munne. Amazima gali nti sina kye manyi ku ki ku Hajjara ne Tauba ne munne. Sina kimba manyiko nze wanuwembera gundi egenda nyo for you page yange etambulira ko bintu byaba gundi byaba walabu olusi ne kubera ko abantu tugezo banga bagundi banubani banze na balala abatuntu bemanyi for you page yange etambulira ko bantu bali ku cheyo nze hau Hajjara ne Tauba si banga ko ke mazima sija balimba naye ate kino kankibabuulire ekampala baliba serebu bangi ekampala baliba serebu bangi nyo nze oluusi ntunuya video y'omwana nga abadde Kampala nini nebuuza likes jazi nyinda ba omwana ina likes nyingi ina views nyingi ningamba anawe Kampala nga baserebu naye ng'oluusi tebatuuka neeno ffe tumanyimu bantu bayitamu katonotono tugeze nga bajoze Chakala basibitoka tugeziba n'omuntu gwebanga avudde eno ku kyeyo n'amaana agenda ne yeeyongereyo n'agenda wa e Uganda ffe tetulaba kulaba abantu ebo ku feyu page kati nze sibamanyi sibalabangako bannange naye ndaba buli omu aboogereko naye ngamba wange sijja nange kubeera awo nemekubaogerako kamboogereko sibamanyi ge mazima sijja kubalimba naye ate tekyo nakyo tekiŋŋana kuki kubaogerako.